Banaye kino kanchi bagambe bwoba nkusochulira kikuyambe. Embwa zifeedinga kukutia kwa muntu. Embwa esensinga okutya okukubeeramu. Era buli weeyongera okutya yeeyongera okusembera. There is just that natural way they feel and feed on your fear. N'ekikulemesa okukulaakula n'ekyo ekizimu kye bakusindikira kikusibe, kisensinga kukutya kw'olina mu business. Kisensinga okutya kw'olina mu kutandika relationship. Kisensinga okutya kw'olina mu kugezaako n'okutandikako. Ekizimu ekyo ne kibeerawo nga buli weeyongera okutya nga kisembera. Abalokole n'abanadini abasinga basinga okwekaza, kibona basaba ne baboggwa ne bakola ki? They think they can chase. Buli woba n'okutya ozingama lwa nsonga ekintu ekyo kisembera nnyo buli weeyongera okutya. Kikulumba nnyo buli w'otya. The moment you start eradicating fear for certain things in your life, you start to see some green light. Nkuwadde example y'embwa. Efeedinga ku fear gy'oba olina munda mu ggwe. Buli weeyongera okutintima n'otya n'ogwa ne wansi ng'esembera erumbe. Ky'ova olaba nti embwa omuntu bw'ayimirira n'akuba ekigere wansi, eddayo. Sensing that there is no fear in this person, meaning we are equals, or even he's greater than me, he might take me down. Gwoto yagala kugezaako buli kimu okitya, bagamba ntandika ka business, kasente kange ate nkateekeyo ate kati kafiireyo. That fear, now this thing feeds on that fear. Kyonna kye bakusindikidde n'oba tebakusindikidde, kyemu ekiri nakyo as part of life ecosystem Katonda yagitonda, nti bw'osuula akamere wansi munyeera tomanya gy'ava. Kati nakyo bw'otandika okutya tomanya gye kiva. It just comes naturally. Gambe w'osuula akamere wansi tomanya munyeera gy'ava, naye ava buviiri n'ajja n'andika okufiidinga kw'ekyo ky'osudde wansi. So when you start developing fear inside you, newe bakulaga Katonda we kati kakwata. Newe weekoona ofuna embwa erimala omwezi. Because you fear everything. When you stop fearing, some things stop coming towards you. Because now they see you've stood your ground, you've stood firm. Bwolekerawo okutintima, ebintu ebimu birekerawo okujja gy'oli. Birekerawo okutiisatiisa. Tegedde. N'abadde akwogerako alekeraawo, n'abadde akukola ekintu alaba nga tewali kivaawo, tewali kisubuka. That's why mu madini ne masinza ag'enjawulo bakugamba toba na kutya. Omuyimbi gwe nsinga okwagala nnyo Joseph Ngoma yayimba n'agamba toba na kutya mwana wange, nakumanya era nkwagala ng'ensi tennabaawo. Tukwatagana. So when you stop fear for certain things, jukira nzenga baga mu video zonga zimbade ngankola nti bw'oba n'okutya, when you fear leaving the business gye bakuwa obusente obutono otandike iyo, then you fear mbu wenavayo n'alyawo renti masanyalaze baana, eyo fear ekikulumba kwe kifeedinga, then ne kikusibira mu busibe mu mbeera eyo. N'obeerawo nga kikusibidde mu captivity, n'obeera ku mulimu gwe gumu, osasula bubi, okolera mu mbeera embi, naye n'otya. Because you think kati banaye nze nkole ki, kati ntandika enta kiringa kiyongera okukunyweza, tewali akuloga. No, it is that fear that you have. Bw'otya sitaani nga birumba, you understand? Bw'otya muneibawo buli kaseera nga akucojjanya, anti oyagala mugambako olusalosalo nga lusima alwongeza wuwe. Are we together? So fear, kugambye take it from the normal animals on earth. Check the movies you watch every day. Jaga utune movies za horror, jaga utune movies za adventure. Bakulaga ekintu nga kitambula miti, kijja. Nenga kifeedinga kukutya. There are so many movies about that. Most cases those animals ziba na blind nga tachina maso ne kijja. Kifeedinga kukutya ako. When it senses your fear, it takes your marriage. When it senses your fear, it takes opportunities from your life. Gondi choka tichitambula, choka tichivayo. Okutia, bulichimu chitia. Okwe kengira no okutia bintu bya njawulo. Osobola okwe kengira because okwe kengira is a smart move. Okwe kengira omuntu, you play forth. Obako chokola weche njawulo. Na hebu wabato tia, ebikulumba, biba bitono,
ne tubangaba na batatia ninga atalumba request alumba ngomo siru siru ku front line ninga tena preparation ja kozeo neda okulumba nobota nokubera muvumu byanja wulo most heroes they don't just go like that tukwadagana abavumu nabazira byanja wulo wali abavumu abali omisera bidanga alumba bulumine ninga tumba banyina ko muongero ne abavumu abazira ngate yali muvumu yakolesanga magezi. Yeah. Fear is good, but fear is bad. Now that is too much fear. Bulikamu kati. Bera no kwekengera, neetobanga no kutia. Tukwatagana. So, be very vigilant. Buloba no kuti ntima ebikulumba biba bingi. Omusajja kwani domaka mulamba. Ne waza chimati katinza ito jaku menyo mutima. Aga nyabo. Ne wabata chagara. Chija kuja naturale. Omokirize. Agu kumenye. Because that's how life works. Chini chikuwa munga chikuwaza. Tukwa dagana. When you have fear. Oino mchara. Ya kukiriza da. Muli relationship. Muli okay. Nendo bo ina insecurity eri. Bwagenda ba mkwana. Agendo mkwana. Agenda kuwa 4 or 5 times more than you. Financially, emotionally, spiritually, and socially. Nga kusinge sente, akusinga empisa, akusinga amagezi, akusinga urugambe enkola gana na abantu. Yeah? Your fear is what brings that. Chufula kukena mubiyaro, nusangu musajja. Muafu. Aina umukazi mruji, aina abana, numukazi ate amukuwa nemigo, umukazi taina jalaga. He's not afraid. Taina fear, you insecurity, tajirina. Ya chimanyi na kuwaza, you're my wife, chiwede. Understand? So, when you try to push away fear from your life, bulikamu. For example, abantu abasinga abagende bwero okola, bali na kwekengera, naye tebali na kutya. Omanyi lwaki? For example, abagenda for political reasons. Okwekengera si kubi. Waluwa abasigala nga bala obuvumu ne bafa. You understand? They want to be heroes. Ne kuli kwekengera sagala mu mixing ebintu bibiri. Okwekengera n'okutya. They are two different things. Be vigilant. Do not be a coward. Do not have fear. Tukwatagana. Ebintu ebimu inokuwa mu owekumya mutima gwo nga gwe tinsobola. Nebulo kama sobola, ataka tichino. Now that's when things start to go miss. Ebu osange mbua, nukankana, nebuwa mpolo goma. Buwe kusanga na ujimili na mu. Ngate ya manjira kulichintuchina kujiduka. This is unequal. Woti intimila unatukua kuduka nge kusako njabara. It feeds on your fear. Mukama wankumila, takumila ambela, mwerebulonji, mwerebulonji.